gwa badomu lamuzi. Professor Sawe nusinga gwa badomu lamuzi. Muluzungu, omusango guno ogumaloti. Nzengo mulamuzi, ngamba gutwala mukazi omwe so tingire mu kisenge. Mujye ebintu by'ekisiru mu mawulire. Kuboli agenda kusigala taata w'omwana wa Hajjati. Hajjati yasigala mama taata w'abali. Bino bina bali mukutumalira budde. Ali mukuvuganya ba single mothers. Alina mukulaga bakazi nti bakazi babbi. N'omusajja ali mukulaga nti ebisajja bibebi bibebi mami. Mami mami chipus. N'omusajja ali mukulaga nti ebisajja bibebi is mama. Tebitegeera. Olega omusajja asaba essaala leero andaba kusanyuka. Gamba ntayi mukama abaana bange tebabeeranga bimami is boy. Namu abakazi abalina abaana abalenzi temubakkiriza kubaagala nnyo. Omwana mukuze ng'omulaga ekituufu nti omwana alina okwetegeerera. Oyo Hajji yakula na maama we nnyo ng'amukola ekyejo ne jjajjaawe. Otegera bulungi kyenkugamba. Kakati ngumebanze omusajja ogenda kugwa bwe guti. Amazima ne wegana jjo oli asigale taata w'abantu bajja mu musiba nnyo. Ali ndowooza Hajji. Kyenamulabye mu alina obuntu bulamu. Kyo tukyogere kikole ki? Ate Hajji ayagala omukazi na kati akyayagala omukazi. Naye nze nsaba mukama nga ndi ku TV tompanga laavu ya Hajji. Ne bwe ndifuna malayika nga Katonda gw'omutonzi. Sagala kuba muwumba tutu nga Hajji. Bwana Rabbi yakusaza omukazi n'omutwala kusimanyi ku date. Bwana okututeka omuntu ku date. Kati date bya bulijjo. Ate bya bulijjo aliyo. Nali nkulaga ngeri gye bakwanamu. Kati gw'oliroko. Omukazi yakulema n'okugulira amazzi ag'ebitaano. Amazzi ne mutwala ku date. Kwa hivyo wati muvuganya ne Jacob. Ati Jacob na... Omutwala ku date nolemerera okuliisa obwambe. Nayiga. Kati mpo omulala nkuyigirize nti nayiga. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nze Hajji Kabogoza omusomi w'eddua. Ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Hajji Kabogoza omusomi w'eddua nsinganibwa ekitigoma ku lw'ejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu town ku stage osobola okuba ku namba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Bannange Hajji nga yatuuse ku kizibu. Zano kamba buulire mwegendereza abakazi. Mwegendereza abakazi. Waliwo omusajja yagenda ne bamusala. Bino ebyokwesiba okuzaala. Yena atagamba mukazi n'agenda n'afuna omukazi n'amwagala. Akati omukazi bwe yamala n'azaala abalongo. Omukazi nadda ku musajja namugamba olina okumpa sente otampe sente ngenda kukola bwetu omusajja n'atandika okuwasa naye ng'akimanyi yetakola ki tazaala omukazi n'amubeerako olwavuddewo n'amugamba n'agenda n'amuwaabira nga bino ebya Hajji namugamba nti yakuta omuki yakuta omwana omukulu owona omukazi nati yakuta omwana omukulu owona omukazi bagenda bakwatagana ne polisi babeera bateesisa mukituufu kakati ne bajja ne bamukwata bwamukwata Hajji n'omusajja ono naye musajja waalinnya naye musiraamu waalinnya kakati ne bamanya nti bwe bagenda omutwala ku polisi agenda kulaajana nti muleete sente ye yagaana n'agamba bamumutwala mumutwala ne bagenda bamaze kumutuusa ku polisi kati n'agamba nti omanyi nti bwe bawagamba nti ono namukutte okumanya nti omukazi oyo muzibu abadde anzijjako sente ne bwenti ne bwenti era njagala mutwale abaana mubakebeze mulabe nti oba bange abo bandala ono omukazi dala nze bawe ekyokubiri njagala omukazi omwana oyo bwabaga nti namukwata ayogerewo namukwatira ayogere nebeyagamba kubanga mwana mukulu yandibadde akubye enduulu yandigambye gundi nti oba gundi ankoze kino mbutuufu nagamba bagenda ne bakebera abaana bagenda omusanga abalongo bahaji nga tebabanga babe Katonda wange ne babuuza n'ono nti gwe bayakukwata okola atya ng'ebintu abitankana n'amala omuwala n'ayogera n'agamba oyo Hajji abadde atulabirira yadde atukolera buli kimu ne maama yeyangamba njogere ebyo n'owa poliisi omukulu ekiryayo kakati wano erugazi ekiryo gw'okimanyi woowe neerugazi wano Hajji n'alusumatuka n'alusumatuka baamutadde ng'amazeeyo mwezi mulamba ku poliisi kati bo bano bwe bawagala kuba ku poliisi tebakugyawo munsonyi we bannange bwebabaagala no ebyo ku poliisi tebakugyawo mangu fayiro bagitwala ne bagamba tugitutewa RSA neemalayo ne batitwala n'ebeera eyo n'omala omwezi mulamba ng'oli ku poliisi kati omukazi yali agendera kinga alina byayagala okuba kakati ono yali amanyi nti bamutwala kugonga ndigenda kulaajana agambe nti bannange mwagala sente mmeka bagambe twagala miliyoni 5
agame ntiba nange kwango ono mukazi yali ategedde nti Hajji waro sente yali afunye nga guzero nga atunze gundi ye trailer ye hey. Kati nga akimanyi nti wakala ajja kuva mu milioni ngana polisi twale kwa abiri naye twale kwa abiri kali imagine hey. Milioni abiri wamanyi te bugombo tomanyi che bakola abana abana Uganda wa agenda na agenda musajja na agenda ku polisi na yamburuye ngato na agenda ku polisi na kubira mukazi we nga ategedde ni mukazi yafunye ze kibina na mugama nti bankute natomera omuntu nalisimanye na mutomera omuntu rwego na je kiro omuntu nafa noja ku police ngwe singa tozitemuri ngo nakaba amaziga yena noga tukore tutya mukana ganti tufune miliyoni 2 tuzwawe bante mchara wange ngabo manyi ngi akufuna sente nja kuwa nja kora atya omukazi nazireta amaro zireto na maro kufuruma oludda waringa wana omwami akomawo ngano nawo miliyoni 5 ngabano bagire ndara ngatoro agenda ni abantu babi gobo kide byokusaga we nabakazi babikora abakazi benyine nabo bikora nabami ye haa umukazi avaho nakugamba nakugamba nti rena bankute oyinzo kiza mukazi we kubera mukora tekisoboka ha kati no eye Uganda kati wetu se Queen Zealand eri wanseri abana bari eyo nayo nayo na banafe bagezako okuyiya njala kusaba banafe je muri wona nti mukama abawere yo mukisa obori ruda wa yiya funa chofu na urabe ne da kamba gambe timuwereza sente nti muzuwereza benganda bajwe ko kibabakorera nina cases musambu eziri kati kugundi je twaka wabo musambu nenga zona ziva ku bantu abawereze sente tibawereza benganda omwamu omu yazimbe nyumba karina na ngawereza mucharawe mucharo bwe amaro okuzizimba najimaliriza mucharawo nagenda byona nabiwandisa manyage omwami bwe yategede nti agenda kujja napanga ne polisi ne bamukwata twamuje kabaragara nga amazeyo mwezi mulamba nga bamukwatira ki atikati nga mtade ko musango nti agala kumuta yee nti omwami aze kumuta amusanze nga bapanga ne bapolisi babo wayaka se ne polisi yafe ne bapakati twamujeyo nga amazeyo omwezi mulamba nga ali ku polisi nga bamusiba akabara bagala kuba bintu bye omuwaro polisi kuyamba ko mukazo okubebe kuyamba mukazo okubebe bintu byo musajja karina nga zimbe karina aji mazi aze atadao karina muna mpangre mamu kwa trafu nina bakazi babinyo wanda akati omulara omuwara yagenda abadde obuwarabu nga maze miyake na nga senta ziweleza mama we nagula itaka nazimba mayumba emizigo 14 mirungi nyonyo che yakoze bo bategede ntajja okumuno nakukisawa kumutu usawaka bamusibye emiguwa nibapanga ne omusawo we butabika niba mukubekiso mwagude daru ngati akude daru omayiba kwata niba kutwara bakutuse butabika mukwegira nti banange sirimura rusimura bo barasaho baraba muraru kibari no kukora kwe kube mpise ku ekukakanya obo denguru bote bakongere yokubi obo gira bote bakongere yokubi aha kati yamaze amaze myeze ebire butabika butabika ndala ndalanga simuradde niba mugamba ntade abakoma wawa kama amawera na mupangira ne baganda be niba mukwata niba musibe emigwa niba mutwara musabo ine kali bamukubye emigo musabo mama mubi bamukubye mama wali mama mubi bamukubye emigo wawa no wano na buragara wano wane na buragara wano zibye kugamba bamukubye emigo kusenteze nze kugambye kati nze mulina nze mulina na mujeni mganja kuyamba na ye mutabani wo mukada kubide simu kumacha na mvuma nobona okolota nawo tujja kukolako buru akite bagenda ne bakola anti sikubulira kati ze kati mwabali ebweru mwena mwena betobe tubuziza ko bali mu America bali Canada bali Rudawa e Canada no muganda wange Martini na mukugamba ko rutaro tata jari nyo atukoze burundi obutagambika nja kudamo kwebaza tata tata Martin rutaro ari awe Canada maze myaka ara no musomo myaka wa mune mama na yakana azadekam akana azadekam anakana kawara kafikari kati wabanga ina kana kamu sente tayina cyazikozesha kana kare akana azuweze gacha neda neda tata wa magwe tata kola omwana era no babango omwabero atena waka yavao nage na pangsa tata wa hey
abana bwe batubali ati mwana muwala ati gore kagale tulina abali mu America tulina abali wanseri Australia ni na muganda afari Australia waro muganda afari South Africa obamuyita Manchester tingatuna kumaliza mwai mutiaba abantu bakole batya bakola sente zaabwe bwe anti chenkugamba bando chembagama sente zo ziteke ku account zibereko bori bojja gori kora choya garo kora bazi teke ku mu bank ziri international ziri international sente zibereko yes osobola kutekira keyo Nestan Big Nestan Big no je Uganda no ziwe no ziwe neck bank rizo sora kujya no ziwe withdrawing neba nange kamba burire ebizibe biri munsi muno ebiri munsi muno kati bizibu nyonyo omulara yawerezanga sente nga bakube bifananyi nte nyumba yo yino nga bizweleza muganda we yagenze okudanga twali kantu yadde nge nyumba jari akube bifananyi yali zabane ya neighbor nga jakube bifananyi nga tazimba nga yade kantu yadogura poroti kumugurira de poroti nga buli kimu kyona yapanga na LC ni bapanga dagano ya poroti taliyo nibajimuwereza musajja watu yatuse wano talina adere h10 sente yaziwereza muganda we sente yazilia muganda wa mugamba tikati bononjo nja kukuta agala muta kata mnonya kumuta nze kati bendiko kakati kitegeeza abantu balekera okuwereza sente mulekera okuwereza sente muwereza banganda muwereze zokulya muyambe gabo yamba gachaaro naye bali abalala basigadde toziwereza sente nti akuterekere ajja kuta mugaka tulamuguru omuya mugendede kugunna mukubetaro oli aliyeri netero bali sintse kuvawano nelibuka mayange limuri bubye eri bubi ati bambiye eri twaina bibajja abataro ati tonabo getona bujanja betaro kwanga teri basawo bano bakinansi ogisi South Africa yo kayeri aba sawo banna bali tibanku bitaro sagamba banku bitaro mama nyabo banku bitaro makisudi na ye lyankwata kiro kumachanga si kyatambula kakati awo isa ko buisa kamumbwa kakati no kankubule kato omuvubuka ono muganda we yenyini mukuru we yamusindikide taro ari wali furaijawo era bari furaijawo mwizo kumanya aliyawo ari kundiri kati wenjogerera ajya muto ari kundiri okitegera naye nga sente ze yasindikendo ze zimusa bo yamubuza na mugamba nti sente zange ze zimusa wali wo mulala muganda afere wentunga meyo na yali aliyawo ari Dubai yawo bwe yagenda atabe nganda debakwate etakariye nebichibyo nane babitunda byo naba bitunze no mucharo nebavaye entunga Hatino, katinjagala kuwa gamba mwabari yeweru, baganda bafe, abari mbuwarabu, abari mbuwarabu basingo kubona abonenyo. Wange mbera yao, tena bera nunji. Abari yebuwarabu hao. Atene sendeza, tibaziteka kwa akaunti. Tibaziteka kwa akaunti. Banange, simanyicha kukola. Abana buli ajira kubwa atinga bamupangiranga banakugambori, goba pangira, bamutwara munyanja, ngarimu kakuti, abagala musura munyanja yene bawe. Obushitegeya ngakomyewa rese sente naye nga wantu waguze waluwa yagala okutwalawo ne babatwala ne babateeka kunyanja babasure mu nyanja kakati omukyala kwe kuraja nagamba mwami wange tukirize tusayininge batwalewo naye tukubonye obulamu njja kuddayo nkole sente nibakiriza nibasayininga bagenda okuvaayo erije bari babatutte nge eno bamaze dokuba weki bati nibagamba nti bagenda kwero source ne gafe tunacha kola mugende mu koti ogenda mu koti wanone machinde ogenda mu koti nebagamba tya embalira yawo twabalide obuwumbi bubiri twetaaga miliyoni 18 ezo kuteka yo filing omusango babivako kati bakwe gamba ekyo bakikola kulemesa abantu kutwala taka anti erache kati bano benyina abakoti bagira ababi bawagira ababi kwango omuntu wabulijo sentos jjo bogira ababies kati bobango lina akataka ko katugambe ka rivam kati ngene rineriye nansa erisobola kuva mu miliyoni nga rukaga owetaga miliyoni nka kuziteka tozijja wasawe etaka lyo recorded kumara emyaka 5 kakati olwaleo kati sente ozijjawa kati omubika stateka kwe kibati kyashitegeza nta kimaze mukoti togena musobola kati eryange lyadda ali kula 12 mwesa kakati lyo kati era nakugamba teka ko wakiritoi kutakeryo Teka kwa wakili, yuwa zimbye kwa nyumbe na yawe de. Yes. Webari, kakati go wamaze. Na yama takabaga tuwara, poroti baze tuwara. Nzenagura poroti, nyanga nchari naka senti. Mujomai, jomai nembu zaabu zo kumpecha po kore. Tia kutusa jomai buwe ya jize, niwe rangirira. Ntibabafuru, nkupe tosura kubanja.
kati ebyo byaggwa. Kyokka nagezaako kutunda obuporoto obwo nga buli kwenka kuza bagamba tonna buyinza bukaguza bakugagulira abaana nendamu nenoonya obusente nendiza bali abamu ke kati nabo bammanja akati jomai yagalawo sobola kufuna kaprotako nabo banziba hati gwe olowooza ki kye tuliko kati ezembeera bananga bali ebweru tubagambye mutusonyiwe naye mukole ekyo n'ekisoboka okulaba ng'entuuyo zammwe musiiba mutuuyana muli mu muzira muli mu musana muli mu bifaana bitya naye muleme okusindika obusente bwammwe bagenda bubba bagenda nakubata ati gw'oli bwera olowooza okolerera abantu wano okusanyusa maamawo taatawo n'ebyennyina bwe bagenda okutta tebakwetaaga baagala sente baagala bintu byo so beera n'akasente ko wakiribeerewo balowooze nti n'okubaawo toliiwo maye emyaka ebiri nga tebakuwuliza bajja kubaawo wano wano webali balimu okulimba tuli bubi tuweereze kino leeta kiri twafunye poloti ya sente ntono omanyi wano muganda afe ayagala kutunda wandiweereza sente ntukugulira tobikiriza baagala kukubba n'olwekyo kyo nkimaze temuddamu kuweereza sente b'enganda zammwe maama wo taata wo muganda wo kojaawo ntomuweereza sente ntakugulira ekintu oba kuzimbira ennyumba ojja kujja ogula ewedde kono okomawo ojja kujja ogule ewedde ate ko bw'oba okomyewo gufuna wosula mu woteri mu Kampala okumala ennaku bbiri nga tonatuuka waka soka wetegereza embeera abajja kupangira bakutte sente bazikuggyeko balowooze nti ozirina mu mpeke totambula na sente mu mpeke bo bennyini bakupangira ne bakutta abaana olaba ne kakati mukyalo finze ndi Kampala naye owoomukyalo emigera bwakimanya ntoze ne sente bakupangira bennyini ne bakutta sente nebazitwala kati mwe ensi kati wetuuse sooka ojje mu Kampala sooka omale ennaku bbiri ng'oli mu woteri vaamu ojje nga tebategedde n'okutegeera nti watuuse olyoko bino byogaa nti bakunone ku kisaawe jangu gwe jangu ng'omuwejjere gwa bugwi otukwale ofune kaputakisi ako ku kisaawe kakuleete gwe wawa sente okuzimbira ennyumba otuukewo nga tategedde olabe ekigenda mu maaso kakati mbadde njagala eyo tubabuulidde alina matuga akuwulira awulira atalina matuga akuwulira kubanga bangi nnyo nze sijja nakuboogerako waliwo bambi nansabye sente ataddemu afune etiketi agde ebweru babasibira ebweru bagenda kubasawo ne babasiba namugambye nti no bagenda kubasawo ne babasibira ebweru olaba tovaayo kakati ate waliwo yakomawo ye nga alina bwe yaziwa nga wa luganda lwe kati anoonya kedina kumpereza message nti mwami kwezi njagala kuddayo anoonya za tiketi katalina nemugatufaayo era zimuwe agende naye nkubuulire kye bakola bagenda kubasawo omanyi wano waliwo abasawo kata abasawo abako abajira banyiga bakunyiga ababo bali bali abanga bakasangati ninawe kasangati oyo chako sawa newe kasangati bolola neba naye akati kati kye bakola kasangati nowe bugabo kati kye bakola bakusibira eri bakola eddagala ne bakusiba banne eddagala lye basiba ku miti kuki tosobola kuddamu kwenyeenya ne bwaba mukazi nze waliwo omuntu nali mubanja naye yagira bayakola biki ngenda okugira bwento lwatundu enamba ye ngaajagala mukubiro obusungu ne bunkwata nenginyiga bwentnenjidiritiulira no nenjidiriti nagenda okuddamu okudda engulu okwetegereza nziremu mukubiri nga ne simusikyagirina namuvaako yankubaati baŋŋamba luvannyuma ntiawe yakulunga kati bwofunayo ekizibu ng'ekyo owulira gakya ngunoonya ati no kakubuulire bannange abantu kati eyo babagira bano bwe mugira nakubira essimu okwekubisa obusimu ng'akusibira eyo gwe todda buli lwoba oyagala okudda lwolwofuna ebizibu mukamawo lwagamba lwakutuma efinland gwabadda booti n'olaba nga todda tokomawo buli kaseera gwemyaka neziggwako passipooti nibagaana okugiddamu biki byonna n'ofunawo n'osalawo katoobeere eyo n'ogamba kanfuna obutuuze nugwe nobeereeyo togenda ebyawano nga bali babitwala bye batukola naffe omuntu akusibira Kampala nga tovaayo mwaka ku mwaka todda mu kyalo bakusibelwaki tewetambulira oli mwana mutokati bannange nmusajja omukuuwe yesu gwe tukkiriza ye yaragawa yesu naye yabikoowa Yesu yabikoowa naye bannange yesu wa Uganda bamukubira endongo nadduka yaraga kubanga bali nga tusabye yesu nosula ng'osaba n'osiba ng'osaba abantu nga basaba naye wa abantu batuli bubi so bannange twagala kubagamba nti embeera abantu batutuusiza ku mbeera ey'okulowooza naye katonda afe ali wala
Ramazima genyini chilabika ya sembera yu. Wanga abantu wali mumbera ambi kwezi Robinson. Abantu wali mkubona abona. Abantu wako saka te dogo liwa kwezi saa. Hei, liwa kwezi saa. Dogo liya amanyi. Hei. Ati hili ulikoli lao. Ni chibi nyo. Ati chibi ichi. Chichamu. Waluwa abantu wababi. No. Ngaveta agukozi se dogo. Waluwa kati omuchala. Nomukoli lao katugeze kumpapula ze. Nomutu wale buweru. Nimutu uke buweru. Na akuduka ku. Obo nomukoli lachi. Anti kangomu loga. Kati msene mekazo wa mutademu. Neze tugume chaso ulanze kuroga mundu. Kati guwakandi. Mpozo kweta sabweta sichaso ulanze. Kati guweta sabweta. Nzeneta sabweta asa. E. Kasta mfuna akamanya akambeza au nubwana buwangi. Ngachiwe. Agwaro galo ga. Kari. Kari mkulu tugume. Omuchala chisaka. Luimba azine okero. Basu ze mkumele luzira. Na ye sente uosibu kodyo. Uno bukodyo ndi baba twala mukomereri na tete e nakasanga ati kahadiro kakubulire hey. Baba twale ekibuli baba le baba ite ekibuli bagende baba buze bibuzo kahiba maro kwa buze ekibuli ne balete motoka enyirivu zona ze tizira bangana na zirabye wazirabye hey. Ze ekibuli ne kisaka na yamba la ina na atonya emeri ko kigambo police cha Uganda e chinene bwe kiti bakisibye ko busibi na akiri kiri bachi ba zimport mbunu kampya luzo mazo zigula hey. E drone impya ziruga fuzona ne baleta ne babateeka mu buli omuyi yenege waliwo bugombo bawerekera ne babatware na tete okuve kibulo kubatware na tete webuze lwachi babatware na lwachi babayisa lwachi babatwara wali ne lwachi babatwara wali Jinja Road police yakatu ne yali kungu ne babatware na tete basuranga abakungu nebyo kulya baba fumbira baba letera bewa bwe balete mmere eyo nayo nandi bagireta mu biwomers era bali ngabali agundi buffet ngabali ngabage bali ku buffet ze kubudi amazima bali ngabali ku ngabali ku buffet bamara okulya ne banywa bye banywe de kwanga gundi eba muleta ne kawaini bali kisaka eyi nanywa ko ne kawaini bali ta gundi four cousins ebajita four cousins bali ta four cousins na nywe girasi namara kujinywa burungi nyo ne banywa myawo nabantu be bamara nagena ne yebaka awumureko eh ne bawumura enkera wali enda tete bateka obali bazimbide Dr. Besigye eh bali bagala kutandika kusibira woka ihura ya gambe bazimbao batandika kuleta abantu abakuru ne nagarama ne nagarama ne bakoraho burungi bakoraho burungi hakati eche kati baba tuteyo nibebaka wali rumze zokwebaka oba musibe na self-contained self-contained zili yao namaza agocha mwegali ne toilet zili yona zili munda akati baba jawo nkera ni baba leta mukoti baba tute mukoti ekasanga ati koti ekasanga webuze webu koti into ne batuka musango go baba somede musango gwa negeregensi obulaga jafu akati bamaze kubasomero akasango ni baba akasango kazitowa ataka zitowa wa obulaga gavu kwe kukuremererwa okutukirize mirimo jo na akati wobuza katogo era olabira dalanga kisakaba agu wangu eh wo kiraba teguli mu musango ate bino basoka kwa wase ni kwabadebeirebo tegwabade te kakati good beirebo of course na ye bagambye nti babirese ne kyabade kitegeke nti banno kutuka kwa eruzira nti era ngabo twayogera ngabo twayogera banno kutuka kwa eruzira yes. E batusa kwa eruzira batuka kwa tusa kwa eruzira deni bakomeonga nya nganya bajja kuwebwa beiro yes. Wamara kuwebwa beiro babikomyao ibyo bijja kuba biwe babikomyao ibabikomyao na yate waliwo muganda wa kisaka eyasuze ku ndagu eh unakurukesezo wa rero yagenze busoga yagenze busoga nizivuga yageze busoga ku ndagu bamurabye tunabantu ababagoberera ababagabera ababera ko yansense bintu buri mukodomi we busoga atembera na byonza amahure mbanago muganda wo yasuze ku ndagu ingoma za suze zivuga basaze ayayayaya basaze ndiga basaze bichi basuze bajokeza yone ndiga negwao edogo lyakoreddwa ku rwakisaka terinza kureka muntu nguru kamanyize nabagamba wano ntabasa abantu abakorere dogo litagambika gundi yakore dogo narete jembe ngariri muno omusayo gwa buli kintu chonna ngabwa abagenda guri motoka ye wano bwa rwagenda wanga tu mu 7 tu twaba wangu atako tu but ate waro ya muyita kubye gundi byamaba waro ya muyita ade gwa kugambe Uganda yiti di decade entebeze batura muzo na sirimu yirizi embe gundi byebegira byo na yirizi egwanga terichari ko katonda kati byabwawo umuganda wo yasusenga basuze baloga ekiro kiramba ngabari bwerere betorora emiti batu betorora kibwe bawanda bwe bakora batya bwe bakasuka bino bichibu kakati gwa bitegeddu anti kati setwe tunaba mayika kati kabagize twabateka kwa abantu tumanye chichiche bariko
tunanaba gundi bafu gacharo intelligence officer giso tunaba giso gacharo intelligence intelligence security officer we bari kakati okero yiba amukoze batye yite bamurogedde anti kakati bonna ndikugambye bonna bagwereda obusoga bantu bonna ane bano bagenze nabaruyimbazi bagenze abarimbazi bagenze kwango okero naye mucharawo wawano leba nabagenze I know Charo Wawa. I against. I tell you against the side design. One way no Joe Asomera. Yagenze. Yagenze. Erabyonabyona agiso. Yagenze kakati byonabyona abirina. Kakati awo. Wetu imiride bona tubarondora. Bakoze saachi. Atengo je kwecho. Na akasente kafurumye. Akatambude. Akatambude. Mubamubuzi zeche. Okumusiba kubu sangu sangu. Ababa buziza. Baride. Na ulide bagamba. Ntino bamu gamba. Alite milioni ya asatu. Bale mkola ko report imbi. Munagana. Senti mwaya tibari da asatu. Bari dento no 18 milioni 18 zezawe deko gundi na yena wayo 10 in fact gundi yawe 15 gundi 18 gundi yawesiza ngabiri okero kakati bazitadde ruddo bazibadde bazilide police bazilide abechiburi bazilide ne bakora busango bunafuna kati bari bachi jukira babikora babikora ne batensana bantu bagenda bawa emisango nijanga minafu ne bagundi ne bari aba DPP officer director of public prostitutions Abayi gigi bebasa baziri atano. Bari basa batano bayi. Ne batabagabaza bawa, ne bakola report. Bafurumiza sente zora kumpi miliyoni 2 zigenda. Ne simbi, sente bafunye mpi. Simbi. Gundi kwanga gundi bo yafuna ye yagure nyumba biri bambe na yangu okugure enyumba. Kisaka. Kisaka yagulya. Bo bari babibuzabuza ruyimbazi yali na yana manyumba nga mukaga ne yete aziraga za mangu. Umanyi chisaka zino zeba wako minister milioni 18 za dola. Na hii afuna kwa kakade kadola. Webu mbi kusatu mbukade unana. Negundi na hii afuna. Kubonaba afunye kuna bari bazi wafuna. Kusentezu. Uruwaje 18 zeba wano wa minister. Na hii nabu nivajira. Katiba minister ba na atebo. Batambu zenyo basambu za asatu. Singa gundi mkwate kabanda. Nechoka togabji. Nekabanda. Ezirizi za siwa zinzo kufanga zivu wano. Ziri kumpi mvulagu. Iyo mchalo msiramu unaweleka. Yekwe gamba ya itiride. Ya yitiride ku gambo byeddogo nebira nebisigadde atuche ufatogabye bon ache sirika cho ufatogabye ayayaye bofa mukama ya chigabo yeya manyi kwanga kata abo boti ebyeguru babivako kati batambuza bya star bibatambuza kahati abantu obo nabona bandu bade baba kwata da ku nsimbi ze bali de nebintu ebirala kati bali bo baba baso batwala ruzira Barindanga nyanga nyobe na kuzomwe tuja kwa rwa kumekao. Bagenda bata. Bagenda kubata. Ukugambye dogodi ya basuzemu. Nesimbi ze bafurumiza. Neze bagenda okufuruma kuwanga ba mafia babu basigadde bali bweru. Bapanga. Sente ziri mayumba. Abarine bishumuru zoe. Bagenze ni basachinga. Hey. Kakati kampuni yenu jibaba jibali soku vegana. Hey. Baji imiriza. Aha. Obuta kola kukasasilo HTZ. Hey. Basachi nze wabu mbabu tubabu. Ewe, basachi nze. Aha. Akandi wakanti notubajia kujikiriza kola. Hey. Kubanga tiayita mitendi na mitu. Ewe, wandiko tubabu funye wacho ufato gabie. Nekabanda. Konga jebiri ebira ganti bagenda kubera baba deba mazo kusaininga mumbranda muva basachi. Ganyi, president ya ganyi. Katubabu funye. Yagami tibaitemu process. Twabyo, twabyogera. Kwayo gera wano ntugamba mmwe mureta mute bintu bitayita ebitayita mu procurement process ebitayita mu gunde yo basobola okubiyita mu barabe abantu baje basabe kwabagamba baba sente era president we bare bobe chinte cho wachikoze baba sente kuva mugana ku Musa John Jepanga Jepanga Joseph CEO Awo omusajjoyo yagaba enguze tagambika. Bano bagala baguremu emigabo bafunemu emigabo sikugura kufunamu emigabo. Baberenga n'obwaba si minister oba siki aberenga afuna sente. Ye plan je babadde bakoze. Kakati omuntu ayinza atyo okukwata tenda ngeyo kubwerere. N'agamba nti ajja tukolera bwerere. Anti kakati interest kijja abagirira. Kiri kyali mu bamafia twakugamba wano
ntwaro broko mu Nigeria yabatwarawa yabatwaregana nga abatutte okusinkana ono mu China oyo kakati nawagenda ne basinkana kati bino byonna byonna bibadde byakibi ate minister mwari ba minister bombi mwe bali ne twali abogerako twali abogerako kwanga chovura tutuse ne sere chogamba nti irukwago road mayor na ye yandi badale kulira kwanga road mayor zine sente bilioni milioni ya bibiri achinana munane za dola ezaja nezibera kwa account nibari ba prime 70 wali sente zikorangudo na tuko kuherezo bumbi mwenda rukwago yali azimanyi yagamba rukwago yali azimanyi yali azimanyi yes yali azimanyi nga sente ezo kweziri akau akakade akakade kama ka dola karimo bilioni 3 mwobu kaderu 8 za Uganda ne tulina bilioni milioni za dola 288 ziri kwa account ya KCCA za kora ngudo na ebigudo byonagenda mu KCCA orabe gera mu Kampala orabe wachi libandisa sudde kuba na abayera ne batandi ko kuzira ne abera kati babanje myezi mukaga twali yali aba wadde ekikumi boku mu KCCA executive wali wababanja atanda abanja bali babanja buza rukwago yakora chinga bano babanja akora chi sentezo yazimanya eke nyini rukwago nayo gera na yenze ngandi ku investigator na agamba ti kitufu sente twazi frane minister babako bakabako milioni 18 za dola endara zari milioni 5 500 US dollars ezaja ngaziva bank ziva mu World Bank na so ziryawo baziba nilo achite bazikozesa bintu bibina ati yero achita yogera ayogere abantu banasi bategere tanza kuogera Ohurira tanza kuogera rukwago tasora kuogera kubanga naye is a beneficiary yafuna ko rukwago no rugwenjogera ko muganda angedara mwagara nyina kugamba ya soko kunda bilira mu Kampala mu ne rukwago mazima yachuka yachuka yes yachuka yagwa musente naye ndi bamanya ti bakansara bona baaria abo baruyirika simanyuruyirika simanyuririma baruyirika eruyirika bacayogera bachasora ayeyeyi ebugaga buri mu KCC obwogerako kati gwe norimba mu 17 sentete ziriwo nayongera obumbi mwenda nabwe ne mubulya nibanga UPDF yakosisa ko bilioni 3 omukaga ne bagulya yeyo ateguliwa guri rudawo kati bwe twayogedde batandi sokoro obugudugudo buno sibanye bubo ebulinga wanuwe ebulinga wanuwe ebulinga wanuwe nimukwata n'obukubo obutono bwebuti nimuteka mu ebibanja ate mupangise ko abasimbe motoka abasimbe motoka bana Uganda basasura omusoro gwo kuzimbe gudezo kakati lwaki bo basasuza ebyo nabyo natwali abyogera muna Uganda mwagala akorate mwagala akorate abere ngudo zona ne mutawasa sura miezi mukaga mugaka tuna muguru mwe wamwe anasure enjara tewali mutumurire na mafuta bagafunira mu buru kati mwe mutumwagara tukore chi mwagara tukore tutya yembere ri mu KCCA bano byo nabyo nabya kubuza abuza twabagama nte kitezi sigama nte ibintu bya uyiruka byoka bakuba yo bomu waro kintu che bakuba yo oba kine chi ekiyikure taka chakuba murundi gumu nerijira neriduka yes neri sasana nebutikira abantu ndo za baruti bataka yo baruti wansi etaka teri somera kubimburwa murundi gumu ate niliko mao batubuli ligenda kuta mtu yandi bade nakati ate kati enkuba etonya yandi bade lisese tukira kakati batubuli gwe etaka rinzo kuva wansi neri bwatuka neri butikira ne karina abantu bafiramu etaka obutaka kasasiro baroza tetuna magezi mwe bintu ebyo mureme kubita ebyo kusaga abantu akore ebintu ebyo bana Uganda tubacyari na kisa babata basobola kufuna sente wano bayo che bintu by'abantu abyenkana wa ngabocha akatareka wino bakoche mirundi emeka miji esatoba ejinja ono tebakocha yokokoka amasomero bocha za meka eriye jindi tebali ocha eriye gundi wali yali ya budori yali yao eriye budo bali ocha ne liwe bajja mwafira mabantu ba meka apanda bana wano nabagaga bebakwata ne babata wali amanyije byako mimisango je byako mya Fetumera wano kwezi Robinson nga twogera na yefa amawulire tubana go tunonyereza feche twasigaza tetuna mirimu mirala wabula kunonyereza bana Uganda mawulire amatufu tugabawe abantu bali mukutuba bali mukola ebita sana ebitalimu omuntu bakusoroza ne ka business akasemba yo ne bakusoroza ground rent ne bakusoroza simanye ibichi landlord na kusoroza osasura misoro jiringa mukaga abantu business hizo nazi good gena mu kibugo rabe abantu batunda tubacha na business abakazi kwekora ko bweko zini babera unga mukaga buli omungari anonyeza ko ngeri ndala jayitamu bafuna omwami amuwai mtware ebiri wako wajirira mutu usiza abachara bafo kwetu nda kubera bamaraya
mutususiza wabi nze kubulira amazimu yembera je mutuyisizamu otuka wakango mukchara ina munyivu tagala kuogera nawo nenga si songa ndala agendeza mukibuga takomyo ya DNA 10 nezimukomeza otazirina gori okumuwa transport amutwara gori nakumuwa zaria ategwa mukorera business ne business setambula hari mwagara tukore tuti fabali nabugundi bonda buwedde bugize buweddewo aha kakati buli kimunga gota ndi munenga twali kivayo che kiriwo kati omukazi oyo kisaka yali tasandide nakubera kwanga ne papure papura zezali ziyuga ne ni bamukiriza najja nabera mu KCCA bamuyisawa yaita mugundi mukamori yaita mukamori ono yamudide mbigere yaitawa mumanyije bava bali mukora bintu birala bali mukora byabwe egwanga bali yononye Prime 7 tachari mbukurebezi. Ye mwari mbukurebezi. Ni president yebi nebina da intelligence tebi mugamba. Museveni kankubure intelligence eno yenyini na yo. Eri mukuria. Kuwanga iso. Abakungu ba iso bafuna sente ziri mu KCCA. Bafuna yo sente. Buri mwezi bazifuna. Abakungu ba semwai bafuna sente mu KCCA. Abakungu ba polisi bafuna sente mu KCCA. We kankubure. Ba investors bano batukabirira fe bagiso. Gacharu, intelligence security officer, organization. Ni wafuna sente, ni bagenda mu investors buri mwezi. Nga buri mwezi investor nokutwara abakungu ba polisi, obukade butano butano. Katonda wangi. Bagenda wali kutaka lya naguru, lya polisi, nga kill the boat. Satellite city. Nga ovude kudwaliro lya ba China lye bazimba. Awo nawo nataka lya polisi. Ani yatundawo awe bali abaletawo bibanda bya motoka. Kayura yatunda. Kayure yatunda. Yes, they can't unse wo. Never police bani. Ya waworiza. Walwe yankubi. Neka hura nobu yinza. Obutunde takali ya polisi. Walwe yankubi na ngamba bambi kayura mumureke. Temumogwela kumusajia tuwali ya tunda ambuzi. Oyo kayura kankuburile. Ya nemera konga nganjo. Gede bigambo byakora. Na tukano kune miso kusoma amateka ku ayu. Kayura oyeye nyini. Na kuatakana na umusajia gubaita somare. Gubaita somare Muhammad. Ari ayu. Na neba nemesa neba ngoba ngandi mwaka gwakubi. Suko genda KIU. Nuga somera ku KIU. Hey, ba nemesa nga kayura ya mtade musende. Narimu wabi do musango. Kayura ya kole bikoro bila mii. Nze kugambi, nkugambi. Na kuata basajia bakatara tamba bari hawa polisi na abateka mkumira na hawa siba. Na kuata ba nibo na hawa siba. Bona, umanyugu wababu jabo nye kuruwa kayura. Katuba waza kayura temumwogera ko musajja watu enako emuluma niba ndekaba yene anatarumidwa nako nze nebizubyeni nabyo nabyo narwa kayura banku ba sasa kugurera gundu wenga yankuba onogoba wadobogeze ba police kituma yankuba sasa tari wakati tebamwongera bongeze mayinja neguli mukupocha ndi mukupocha no kuguru yankuba sasa okuguru kona nakubebengura kuno era buri kasera no kufuna sente ngende mu dwaro katino nabade no gende South Africa zabuze katukuzemo kunuma Katonda wange, tume wange, togena kumfa kwa ya rabbi. Ati zekubule ze mambo nyabo nye zoku kamara. Bane mese zoku kora, kampu ni wazise, bilichimucho na wachono nye, ama guru waga kubama sasi, edo wansima wangu mfafu mitevi, evi yiso, nzo msaja nchana chensuro kora. Nchana chensuro kora. Gacharu, bakutenda amanyi, nyo msaja kayuhula ya kuweta weta. Yanku, cheyankola. Ne, yafu mitabi no, yegundi, yegundo no, minister wa public service kati. Mururi mukasa yaragira yari minister wa security mubuze wari mwogedde ko wari na ye akimanyi yakore ico chona naragira abana bakufumita bonga tibayina busasizi ati nga kusasira ko kigwe gasiya fa gomanyi jempisenze kuzara wakiro bwano bwenza domanyi gwe wempise witetenkanya bwetetenkanya gwe no saga gwe Gona migirwa migirwa bali bagenda mu tsala ke bitundu byecha mbuna ye yakubo mulanga na mazina nze kugambye obanyo kusiba ogurubote no jira wansi emira lyo na neyi kabwete ne bakwate ejinja ne bali siba lya kironga 10 ne bali siba komugwa ne basiba wano byo no uliranga bikutuse uranga byo na bigenze no rajana no rajana no nga byo rajana ngo ari wabiwurira orukujyana bakuteka ku hoti plate yo chabwe twagamba tura ko Nyenga uyizo kukizo kutura. Watu ukura choyogera nebiyo tumanyi. Binabana mwema gambi ya bana baba gambi ntiba manyi binubakiriza. Goma hibe baba kukoze. Otuka no kukiriza no gamba nzikiriza.
Niwa kuja kuhote preti, niwa kureta kusana fe, nene bweziti, nene bweziti, ejira bweti, niwa kuwata na nana, netekano. Okujija kwa manyi mwanyo kwa nana kusigara. Neruma kukova kedo. Atateka kuno kuno kwa eruma kubigundi kwa. Antu kova kedo. Hey, kova kedo kwa njini kwa eruma. Oyogera nebitari iyo. Niwa kuja kuna awone, niwa kuja kuna kureta na gonya. Yena neya sama bweti, ya gana rako kwata na gana wana. Ogena kukwa mugonya, na atene wakuzayo. Yogera. Yogera nora wange kuruma. Orosu wajirango diwa kure toku, guruwa kutuwa kutuko kwenene, kwa kwa toku kwenene, kutimba manja wati makusikayo. Ayanungu wa msai, guti ili kogurawa wote. Oizo utayogira. Kakati kubo yogira vishi? Fatu wetu, nifu nguzije mwenga tulabibu hundu vyo nebya gonyo. Nibuwe katolobono yogira chi? Chota akola? Hato yogira chi nzinga msajia watu mkorechi. Katolobo wakula angacho kutuwa ali? Nga waga mbantiza na ingi robu yeke, nanti wansa anga nsime mpu kweri wagu. Asinda kile mungu, wene tamu kusibe mpuku. Nienga... Yetu mbwere, bali wakati wakuba. Nienga ne mpuku jensi masafu yadi ne magazini ne, bansangadi mumita zikumpi mikumi bisatu. Nze nsime mpuku nze tugumi. Wa eri waguru, eru bia. Iwa liyo eru bia wala. Nye, nienga jendi. Kujojina gardenizi. Kukunura mpuku netu ya gasi. Ngawe kwezi. Babo nyabo nyanzi. Narinzi zenguru. Tugume narinzi zenguru. Ni tugume nebigirwa mubonye bonye nnyo banange. Nze kugambe abantu bano bagadde nyo kunzita naye mukama naba ngachanyambye. Kati bo uri lori na agama nti bano babasibye babasibye muchi nga abantu kumpya 38 bali wansi mutaka. Ebigundu byabazika. Ani gwo mugani gwo muzanyira ko. Murowoza fenseno munatukora ngebyo mutubuzabuze. Gwo kugambye nakusomwe singanyo jja kulabo batafurume. Bajja kufurume. Ebyama bati bwatu ala mabati basi babameka. Nosi wanandu tunandu twalinachi. Nandutu alina kachimu kazi wa. Maria Goreti Chitutu. Wabakata aliruda wakati nandutu. Nandutu, alimu parliament. Alimu parliament, bandu. Alina wagendo kukoma. Ila wajio kukoma. Alina akaluwa kajani zo butakafuna. Yata na akafuna. Mama zendo kuteka yu mlela gendo kwezi mbao. Na yesi mwangu na yu. Na yu sambi sasa. Nandutu. Alina walaga. Yata andise. Yudicha amuita konga tate gede. Mbamu gamba, bani wagamba tulaba, wanubu basi gadu. Katina ya tandisi. Na ya tandisi. Kasi watawati mkulistayo nyo. Nye babu mjemu. Mkulistayo ya busudi. Babu mjemu. Ya kiliza surobu mkulistayo. Babu mjemu. Ata asobu ramu. Ata asobu ramu. Mwuridi. Kati embele haba ntujebari mkulistayo. Embele ambinyo haba ntujebari mkulistayo. Kakati ono haji. Gubasi bie kwa umuana. Hey. Wamula bie. Kakati hajo. Banangi haji ingaya tuse kuchizimu. Zeno kamba buri ye. Mwegendeleza abakazi. Mwegendeleza abakazi. Waduwa musajja yagenda ne bamusara ne byo kwesi byo kuzara yena atagamba mukazi nagenda afuna mukazi na amwagala akato mukazi bwyamara nazara abarongo omukazi nadda ku nadda ku musajja namugambo runo kumpa sente otampe sente nenda kukola bweto musajja natandiko kuwase nenga akimanya etakola chita kazara omukazi na amuberako omukuru avuddewo namugamba nagenda namuwabira ngabe nebya haji namugamba nti yakuto omuchi yakuto omwana omukuru wono omukazi nati yakuto omwana omukuru wono omukazi bagenda bakwatagana ne police babera batesisa nkitufu kakati nibajja ne bamukwata bwamukwata haji no musajja ono naye musajja walinya naye musilamu walinya kakati nibamanya nti bagenda omutwala ku police agenda kuraja nanti mulete sente ye yagana nagamba bo mukwara mukwara nibagenda bamaze kumutusa ku police kati nibagamba nto manyi nti bwa wagamba nto na mukuti okumanya nto mukazi oyo muzibu abadansi jako sente ne bwenti ne bwenti era njagara mutwara abana mu bakemeze mulabe to babana abo banda rawo no mukazi dara ze bawo ekyo kubiri njagara omukazi oyo omukazi omwana oyo bwabaga nti namukwata ayogerewe namukwatira ayogere naba nebe ya gamba kwanga mwana mkuru yandi badde akubye nduru yandi gambye gundi to bagunda akoze kino mbutufu na gamba bagenda ne bakebera abana bagenda musanga abarongo bahaji ngati babanga babe katonda wange nibabuza nono ntugoba yakwata okora atange ebintu bitankana na maromo wana nayogera na gamba uyo haji abada tulabirira yada tukorera buli kimu ne mama yangamba njogere ebyo no wa police omukuru Echili ya yoka akati wano erugaze echili yogo chimani. Wawe ne erugazi wano. Haji narusimatuka. Narusimatuka baamu tade. Nga mazeyo mwezi muramba kupolisi. Katiboba nubwa wagara kuba. Kupolisi tiba kujawo. Akatuka fekaliwa. Kusimanyika kubu. Monsenyi wabana. Kakali yeri. Kakati. Webaba wagara. No, ebyo. Kupolisi tiba kujawo maangu. Fairo majituwala. Nwagara tujitutewa RSA. Nemara yu. Nibatituwala.
nebereyo no maro mwezi muramba ngori ku police ngati omukazi yali agendira kinga yali nabya yagalo kuba yali akakatono yali amanti bamutwala ku gwanda genda kulaja na gambe tubanange mwagala sente meka babugambe twagala milioni 5 agambe tubanange kwango no mukazi yali ategedde ntaji waro sente yali afunye nga guzero nga tunze gundi ye trailer ye eh kati nga chimanyi ntwakala ja kuva mu milioni ngana police tware kwa 2 na yatware kwa 2 kali imagine milioni ya 2 wamanyite bugombo tomanyike bakora abana abayo abana Uganda wa agenda na agendo musajja na agenda ku police na yamburuye ngato na agenda ku police na kubira mukazi we ngategede ni mukazi yafunyeze ekibina na mugamba nti bankute natomera omuntu na simanyina mutomera omuntu rwego na jechiro omuntu nafa noja ku police nge singa tozitemuri ngo nakaba amaziga yena ngaga tukore tutya mukana ganti tufune milioni 2 tuzwawe bante mchara wange ngabo manyinga kufuna sente nja kuwa nja kora atya omukazi nazireta amaro zireto na maro kufuruma Oruda waringa wano mwami akomao ngano nao milioni 5 ngabano bagirendara ngatoro agenda ni abantu babi ogwo bakide byo kusaga we nabakazi babikora abakazi benyine nabo bikora nabami ye haa omukazi avao nakugamba nakugamba nti na bankute oyinzo kiza mukazi we kubera mukora tekisoboka akati no eye Uganda kati wetu se obubwo buri mu Uganda obubwo buri mu KCCA obubwo buri mu government tebura bikangana ko moze twagala kusibura obutubate tobura bangana ko abasaje kakati kisaka yandi bade kisaka yandi bade koni kabanda yandi bade kode gundi kirofa togabye yandi bade kode engineer yari akurira ekitezi yandi bade ko nabalabo nabakuriye bisani ko bonabona bandi bade naye leje bari